A tuli bumpenje a erinya omugeri omulasa Julius katikkiro omutuba gwa Gayi era minisita w'ebyemizannyo n'okwewummuza ku ssiga lya jjajjange Bakazi Lwendo Ssemandwa era nga ngenda kusala empaka oba okuvuganya kw'oluyimba ate n'okulamya. Erinnya Gayi Kiwanuka omuwandiisi w'essiga ly'Abakazi Lwendo Ssemandwa jjajja w'ekika ky'Engeye omukontanyi era mu mpaka z'okuyimba oluyimba lw'ekika wamu n'okulamya. Kasule Kalule Ssenkulu w'eggunjuliro ery'amagezi g'Abaganda ejjeza nzize ngo omusazi omukulu mu mpaka zino ez'okuyimba n'okulamya. Wali okolangaani? Nze omuwandiisi wa Kasujja w'ekyama eyawummula. Nabuwembo Florence nga ndi mukontanyi mu kulamya n'oluyimba lw'ekika. Oyagala baani ababa bakuwagira? Bonna abagenyi bampagire ku WhatsApp Nakitto, jjajjange Mujoga, jjajjange Mulasa Kalule, Siraje, Lulagala Siraje, jjajjange Maligoto, bannange obuwagizi bwammwe bwonna, Nakubulwa Goleti, Nakabuye, mwenna bannange mumpagire. Erinnya Nakasujja Florence nga nzize ng'omukontanyi era n'okuyimba oluyimba lw'ekika eky'Engeye. Tuli bumpenje nange nze Luwalaggamunzi.